Yes, Quickie TV ate nate tuba tukomyewo kubanga tukutuusako ebyo ebikwata ku ba celebrities bo, nga bwe twabasuubiza okubanga tubatuusako biographies eza ba celebrities baffe, era tukomyewo nate okubanga tukutuusako biography eya munnabyabufuzi ate nga muyimbi ate ng'era musomba. Ono si mulala wabula omukyala oyo Judith Babirye. Omukyala ono akuyimbidde ennyimba eziwerako omuli ennyimba nga Yesu beera nange, Yesu asobola, Yerusalemi, empisa zo, zigulirawo eggulu, mbaga, maama n'ennyimba endala. Era nga omukyala ono wetwogerera MP wa Buikwe District okuva mu mwaka gwa 2016, era ng'ono yajjira ku kaadi eyo ey'ekibiina kya NRM. Omukyala ono yazaalibwanga ennaku z'omwezi 23 mwezi gwa Septemba mwaka gwa 1977. Era nga yazaalibwa omwami n'omukyala Mukooza, era nga bano basangibwa wali mu Nyenga, nga kino kisangibwa mu disitulikiti ya Buikwe. Judith Babirye yasomera ku masomero omuli Nnaalinnya Lwantaale Primary School nga lino lisangibwa Luweero. Bwe yavaayo n'agenda neyegatta ku Ndejje SS ng'eno gye yasomera olevo ye. Bw'avaayo yagenda neyegatta kuyiga nga SS nga wano yatuulira elevo. Judith Babirye University yagisomera ku Makerere University, era nga yasoma Bachelor's Degree in Arts and Tourism, era nga bamutikkira mwaka ogwo gwa 2000 mugumu. Bw'amaliriza okutikkirwa yagenda neyegatta ku Uganda Tourism Board, era ng'eno gye yakolera internship ye, gye yava neyegatta ku organization emu emanyiddwa nga Arms of Love. Olugendo lwe olw'okuyimba yalutandika wali nga ali mu siniya ye ey'okubiri, era nga bwe yaveeyo mu mwaka gwa 2001 nga yakamaliriza okusoma yunivasite, yata oluyimba lwe olwasookera ddala lwali luyitibwa Yesu Beera Nange. Wabula omukyala ono yalina ensonyi mpitirivu, era nga okugenda mu maaso n'okuba nga ayiga okubeera nga abafumingira abantu abawererako ddala, obuvumu yabufunira wali ku chachi omusumba Pastor Chiwewese, era nga eno yalinga ayimbayo nnyo mu lunch hour. Judith Babirye yafumbirwa mu mwaka gwa 2005, era nga yafumbibwa omwalimu yali ayitibwa Samuel Niwo, era nga ababiri bano balina omwana wa buwala, era nga ono bamuzaala mu mwaka gwa 2006, era nga ono bamutuuma Nana Mulungi. Wabula ababiri bano baayawukana mu mwaka gwa 2009, nga Judith Babirye agamba kyasinga okumwawukanya n'omwami we Samuel Niwo ky'ekyokuba nti omusajja yali amubonyaabonya. Mu Januari wa 2017, Judith Babirye yafayiringa afune divorce n'omwami ono, era nga ababiri bano baayawukana mu mateeka. Mu mwaka gwa 2018, Judith Babirye yaddamu n'afumbirwa, era nga ku luno yafumbirwa omwami ayitibwa Paul Mukasa Ssebulime, era ng'ono omulimu gwakola gwa kuvuga nnyonyi ate ng'era MP side zeeyo mu bugwanjuba bw'eggwanga. Wabula kigambibwa nti omwami ono yamubba ku mukyala mulala, era nga omukyala ono yali ayitibwa Lukia Ntale, era nga ono yeyaviirako okuba nti embaga y'ababiri bano yali yakyama olw'ensonga nti omukyala ono yatiisatiisa okubanga ajja kujja ku mukolo guno abe nga agukyankalanya. Ababiri bano wetwogerera baayawukana dda, era ng'ensonga ze zimu Judith Babirye agamba omusajja ono naye yali amubonyaabonya. Wetwogerera omubaka wammwe ab'e Buikwe ali mu ggwanga lya Amerika, era ng'eno amaze akabanga akawulirako ddala, era ng'eno gye yazaalira n'omwana we gw'alina asemberayo ddala. Omukyala ono mu nsiike y'okuyimba awangudde awards eziwerako, era nga ŋŋenda kuba nkuwako ezimu ku zzo, nga mu mwaka gwa 2006 yawangula Best Gospel Artist mu mpaka ziri eza Pearl of Africa Music Awards oba ziyite Palm Awards. Then mu mwaka gwa 2007 n'awangula Album of the Year mu Vigor Awards, era nga album eno yawangula awards zino yali album ya Beera Nange. Ebyo nno bye bitono bye tusobodde okuba nga tukufunira ku Judith Babirye. Mwekuumire ku channel ya feno, atanaba kusubscribinga kujjukiza oberenga onyinga epeesa eryo, era subscribe oberenga wegatta ku biki bye tuba tubatuusaako. Mubeere bulungi, mweraba.